Muchibi hope Uganda nyafe. Subscribing atokowa, sharinga channel eno. Natajima ina aje tegere. Tuzimbo Uganda, tuzimbo umu, fenda fenda. Abujetu sayo mchifuna. Comment section wansawo, nkulu nyo. Kutuwe ndooza yo. Kuyona itu watuogedeko. Mwenaba tuwagala mbagala nyo. Sophie, Sophie, nabagereka. Kim Kaima Lawrence. Mwanya za katende Robina. Majwega. Banji nyo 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 nyo. Iga Godfrey. Munseze nja ulo mwena mwena mwena. Mbagala nyo. Irene, Irene. Ruth Denmark. Mwale nye mkora. Mgarange. Esebo. Bala museko. Aba tulaba mwena. Mwebali kubira yunga mtulaba. Tuli eno tubona abona bye tuyita mu bizibu nnyo naye tujja kumalako tujja kumalako olunaku lwa jjo ssebo akkirize lwadi lwa kosajjo jjo twalemeddwa pulezidenti waffe yalemereddwa okutuuka ebugweri gyabadde alina okubeera kamuli n'ebugweri luli lwali lwa kamuli jjo lwadde lwa bugweri Leero lubadde lwa palisa era alemeseddwa. Naye abasirikale mwebali nnyo okutukolako efujjo ate mmwe abalayira lwe mutema ebirayiro mukola ebirayiro ebikuuma bannansi n'ebintu byabwe. Muto wange komuledi waffe ayitibwa foot soldier nno Kiyaka Abu. Kipya. Kiyaka Abu. Mu Luganda abeera Kipya. Musajja Musoga yakubiddwa rubber bullet ku mutwe ne grazing mutwe ne guyuzako kya katonda yatuyambye tiryayingidde munda yo nazaalibwa mu kizungu zone taata we mukwano gwange famili yo nayo nabakwano bange mukulu Kiyaka Kiyaka Abu sawa zino ali mu ward 9 mu municipality jinja abagezaako kumujjanja batulabe nga batasobola mbwe sirikali nyongera okubebaza okutukola kefujjo kugula tia gas kugula mamundu kumutwe mwanyina fe akola mu office ya fe jinja regional office ya Busoga sub region mwebaza damali msajja bamukubye tia gas ali lubuto bamukubye tia gas na becoming unconscious okumalisa wa mukaga yagenze okudde engulu twamutwalidde muganda wange Saulo Nsonga ambi yamutwalidde ambulensi ya Kyebakutiika MP wa Jinja ne tubatwala mu main hospital e Jinja yasobodde okudde engulu saa zaadde nga nnya kitundu ku ttaano ez'ekiro ne tumutwala mu city scan bakebere ebiri munda mu lubuto muno kubanga bwe yagudde boda boda ate neemuyitako ku lubuto ate jjukira nga ali lubuto naye nga proximate cause yavudde ku tear gas. Abasirikale tukolako efujjo eryo si kirungi. Tuli mu nsi yaffe. Obukulembeze bujja kukyuka. Tufune eddembe lyaffe. Tusobole okwetwala ng'abantu so si okututwala ng'ebisolo. Katonda bw'aba alonda abakulembeze tatera kulonda balaalo. Atera kulonda basumba. Dake mabega. Moses yali musumba ng'asumba endiga eza sezaalawe kubanga gwe mutango gwe yawaayo daware gwe yawaayo okusobola okufuna abakyala ababiri gwe mutwalo gwe yawaayo bwova ku Moses nodda ku Daudi Daudi naye yali musumba wa ndiga era ze yali asumba nabi Samwiri kwe yava gwe yajja okumukima gye baamukima ku ttale gwe yajja okumuyiwako amafuta g'obwakabaka baamujja ku ttale ng'asumba ndiga pointi erimu nti baali basumba tebaali balaalo omusumba takuba ndiga omulaalo yakuba enki yakuba ente yenjawulo eri wakati w'omusumba n'omulaalo so ebiro ebiro bigenda kukyuka tuve mu balaalo tudde mu basumba ate n'enjawulo omulaalo gy'alina ente za lunda zimukulembera yavaako mabega naye omusumba yakulembera endiga ze so embeera eno tujja givaamu abannayuganda mu ndowooza bali mu maaso gaba bakulembera abantu badde bakulembera kuba balaalo naye ate
bomulaga ekitufu nga nomulaga mwabekulembera mulaga ekitufu tebukulembera bakuba emiggo miggo jeji ne miggo ejitukubwa president wafaganiddwa okuyita kusezibwa wali abasajja abantu bakwewuunyisa katonga kwe bayitanga bayingira mu Uganda wano okuwamba bwe yabumu kakyabalemye okuzaawo natusigazaawo kabuliji kamwaka akakagatta kayungo bwe bajja bakasangawo kati bo bamanyi kimu kyakukuumirako Bobi Wine kyakuumirako Kabaka tebasobola zimbawo buliji ndala balaba kimu kya security ekibanywereza mu buyinza ne batafaayo kutekerateekera nsi ne batamanya nti Mr. Museveni gwe bateekerateekera fujjo okuteekerateekera bannayuganda bonna ye yabagambye dda nti nze naatera okufa tuyinza n'obutalwana nditulinda bulinzi ye yakugambye nze ningiriza buli woweza emyaka 75 okudda waggulu olowooza nnyo ku 2 mu 5 okusinga okulowooza ebiri ku nsi eryo teeka naawe bw'olibeera nange bwe ndibeera nga tutuse emyaka egyo kyo kino Mr. Museveni nakyogera dda ti Mr. Museveni tagenda somola sanyawo National Unity Platform obudde tabulina obudde tabulina ate ne wana bribe nga katonda tatutalya bribe katonda talya nguzi katonda talya mandazi so bana Uganda tweteeketeeke tukkiririze mu Kyagulanyi musaayi gukyali muto wamulabye ndowooza emisinde gye yabadde atuta gwe gamba genero siye muhozi agenda agidduke ebyo ebitiibwa babibabeera mu kisenge ebitiibwa babeera mu dining hall kale bali mu control yabyo naye saawa zino teekaawo Kyagulanyi omugambe ne muhozi beera awo tusimbuke 10 wano oli agenda kwabika omutima gwe nakyali fresh omuteekako mu maaso Kyagulanyi n'avyo mabega ate n'amuyisa jinjogeddike naye oli ye genero ono si genero why because mutabani wa mukulu buyinza bagenda babigabira bonabo kusiima busiimanamugabira so ensi yaffe constitution yenyini gye mwatuwandiikira egamba nti buli muntu wa ddembe okubeera mu kibiina ky'ebyobufuzi kyayagala buli muntu wa ddembe okubeera mu ddiini gy'ayagala n'abasamize constitution ebakkiriza alors tutwali ffenna ffenna byobufuzi benyini bebabeyisiza ffe tetwali n'okutegera lwali tetutegeera tutuzi mu nfuga y'ebibiina ebingi nga mmwe mwabyeteekerawo mmekameka ennaku ebalumu oba tulina kitebe sebo bagamba naawe kotulemeseza e Bulaaya naffe katukulemese wano Uganda eri e Bulaaya muterekayo sente ze mubyemu ku ffe bwe tukwata esente ne tuzibawa mugenda kugula mayumba Bulaaya muleeta kuno bayindi kati mukwata sente z'omuwi w'omusolo mugula byakulwanyisa kulwanyisa ffe bannayuganda Mr. Museveni bukyanga ajja wano mu bufuzi wano teri nsi yali yagaddeko kulumba Uganda ekyebuuzisa nti budgeti ennene yaki egenda ku military gwamaanyi gwekola kukwanti kugula tia gas kugula tia gas tasobola kubula naye bagambye nti nno eddagala mu ddwaliro bagambye nti nno bannaye abaana okusoma emmere babasalirako nusu kasambu buli mwaka waffe ku ssomero essomero bayita sulaina lyajja kata abaana bagiiremu naye ng'ekkubo erituuka ku sulaina oyo abaana babuuka bubuusi nabiki nabigere fire brigade nezijja ez'abannakyalo nezijja nga tezisobola kutuuka wali wali ssomero lwakubanga erinnya ebinnya ku kkubo tezisobola tuuka ku sulaina ku lusozi waggulu naye senga Kyagulanyi senga n'ekkubo baalikola kolansi basobole omumutuukako temujja kuwangalayo mu bukulembeze obwo tuzimbe obukulembeze obusanyusa buli muntu so fa ku ntambula eno emu kwa president yalangirira control world tour omulundi ogwokubiri njawo muwuli onkuba ekitooki oba abakulembeze bali bagamba nti bamakinga Kyagulanyi oba tabadde kibadde abantu badoza bambuza okufa obufi anti mpuga negunda bamakinga tabaliiko abantu bambuza okufa obufi nabedi bwanikaba mukaakuba mabiki bambuze ndowooza anti olaba you can't give what you don't have gwe bwoba tolina kitiibwa ate bakikuwa bati gwe bwoba tolina bantu obagaba otya nabo babaagala abo abasajja they don't believe in themselves tebekkiririzaamu bo nga bo toyinza kuzimba ng'ate gwe teweezimba obuyinza babwagala obukulembeze babwagala
naye utunulira mabike ne bwaba agenda kusaba bwa LC1 tasobola bufuna ataga mba yazimbye kyagulanyi those people are hypocrites nyimbuga mwa babaka bani eh they are hypocrites kankulage nti maiko mabika ine kibina secretary general wacho yerubowa yerubowa erinye lyo kubirinza lusemuto ne muka kubona bakirimu naye abantu aba abasatu bonna bonna tebaina yajira ku kadi ya kibina kyabwe nao bajiti abacheke bajiti ya eh abe mukaku lubowa ne maiko mabiki bali mu political party abantu aba omuye sekuitale jere wa munne omuye mobilize wa munne kandi bo bagamba ba mobilizing ira cyangwa nti mobilizing ira party yawo era ba accountability bagisaba cyagulanye naye bo te baina na kansala na ogugo bali ta mu kibina cyabyo cyo ka kansala ibasimba bo basajja mu muterere imwe wunzise muterere akati bakopa ku musenyi akati Abedi Wanika aine kibina kye bakiyita PDP bagamba na Uganda tugenda babulira ekiddako naye omukulu Mpuuga ye lwaki muyita omukulu e yali omukulu Mpuuga yali omukulu kuba yali komisona yali okitiibwa yali omukulu Mpuuga yaswaziza nnyo Kabaka Mpuuga yaswaziza nnyo Kabaka Mpuuga aswaziza Obuganda Mpuuga aswaziza ekitiibwa ky'Obwakabaka Kabaka kyagaba Museveni tagaba kitiibwa wano mu Uganda izizulanka zagaba teziwe gwajigabide temugabisa kitiibwa wano mu Uganda naye Kabaka bene magulu nyondo lukoba nantawe twa chuchu yagaba ekitiibwa wano naye bwamala okuwa ekitiibwa abakugambye nti tolyanga sente z'omuli w'enguzi tewetabanga mbikola ebyobwenzi tewetabanga ku side etali ya kulwanirira bantu tekitibwa kyabakuwadde abakutaddeko olukomera nti omuntu owempisa bweti ne bweti teweta totambulanga naye simple by kuwe kitibwe ebibe nabe nababi abakuwadde olukomera ku obotambulira kakati Mpuuga okwegatta n'omusajja ataina kitibwa atambulanga tatani kitibwa ky'Obuganda onyogu kati njogera ku ku Abedi Wanika kitegeeza yankulira nabo nali wano nenkugamba nti ebikolwa bya Abedi Wanika si bya Muganda kakati ate abaganda tugamba nti gwe musajja gwo tatana ekitiibwa kyaffe ate gwo gamba mbu ogenda kola political party nga wegase n'omusajja oyo ekiswaza omugagga nkyogera nnyo ekyo so Mpuuga nze siasobola muyita wa kitiibwa Apollo Nsibambi yagamba nti oli yali ali ku interview inamugamba sebo nga ggwe eyakukuka mu byobufuzi etunyonyola ensonga nagamba toddangamu okola ensonga eyo toddangamu okwogera ebigambo ng'ebyo sikuguka nga mu byabufuzi it is why politics is called a science politics tategeerekeka tayigika buli lunaku aba akyuka it is why it is called a science ngamba bana abeefuula nti nno bo politics bamukuguka oba Apollo Nsibambi yayita yamukuguka gwani yagamba nti nzeni fe abakulu mu politics era fe abazimba politics fe abazi who told you enkula y'omutwe yekuwensanirira politics everyday akyuka okusinziira ku mbeera ebeera eriwo naye mutudde eyo you no longer read any books temwebeera wansi mu bantu mulya sente z'omuwi w'omusolo mutambula mujja jjatta Obuganda kakati mugamba mbu ate mugenda kola political party mugikole ate okumanya Abedi Wanika teyesigika ne Mpuuga mwenyini ekiseera kigenda tuuka Mpuuga awulire nga Abedi Wanika munyira ziizi nga tayagala namusemberera ngambira nti Mpuuga yatulimba nti mugezi kuba singa yali mugezi ngeyaddalaabedi kyakuga singa yejjaku ddadda Abedi ekiga sebo omuganda agamba gunsinze National Unity Platform ne president waffe bagamba Mpuuga ndi munaife nno tetulina buzibu naawe zayo sente z'abantu gye weetonde nga okyali deputy president nokole yo otoke notandika okole yo butuku lyo kiwo kizanti bibi bibi bizeyo
oje tukole ebyo bitukulivu ensobi zibaawo bwe bakiriziganya naagamba nti akakati bisigadde tugenda bimala ne president wange era ngenda kwetu nda mumpe ena kubiri bwe yafuluma najja natandika ate okwogera ebyekirimi ku CBS awo wavubuki kakati ne batandika okugamba akyagula nyo okute ebyensonga ya mpuuga ogikute bubi ogikute bubi ogikute bubi kyagula nyito ina dikoramu naasirika nimererezi kakati olwaleero olwaleero bakamishona bonna abana bajibwamu obuki parliamenti bakola kyagulanyi kyeyakola luli batandise kikola kati ani yali omutuufu wensabira abakulembeza abateketeke nabamega wali bakondemi nga kyagulanyi baveeyo bukubiri bakondemi nga basajja bano lwaki bona nabakulembeza bafubatekeeiyo yangu ako katikiro yangu ako bakuyiza okuteesa abantu abo basika bawaki mumuteketeke ensonga z'omuyi w'omusolo teziri mu kuteeseza ku mabbali kakati oli otya gy'obanja bwoba okozesa amagezi amazaale oli otya ssente bakusiima emirimu nga wakatuula mu ofiisi bakusasula in advance emirimu gy'ogenda okukola bakusiima in advance kubanga baba wakasente kano nga bakayingire mu parliament mu commission nga bakajingirako tebanagiwezaako na weeks bbiri kati ne babasiima so omuntu omulimba aba teyeesigika ebyo byonna byonna enneeyisa mpuuga gye yeeyisizaamu si enneeyisa kabaka gye yandiyagadde omusiige gwawadde omusiime gwawadde ekitiibwa yaba yeeyisaamu ekizibu akiteeka ku Kyagulanyi Kyagulanyi akuwadde obwa komishona bwa paalamenti n'akuwa obwa leader of opposition ositule ekitiibwa kyo naye ng'agamba nti olaba kabaka yasiima omusajja ono nze ani Kyagulanyi obutasiima mpuuga mpuuga ssebo nga nsinziira ku kabaka wange byeyakulabamu jangu nkuwadde obwa leader of opposition kakati obutuuseemu obuliddemu olukwe ate weefuula ggwe alwanirira kabaka okusinga Kyagulanyi bannange bannagala banategera bulungi empuuga bajjamu kyalo ebituufu kulundo bamutegedde kuba akasiima ako kawa ebibuuzo bingi nnyo nti ngwenaku z'omwezi kumi March is it March yali March yes 2022 Oulanyah bamutwala mu ddwaliro mu America ba social media bagundi bano aba social media activists ne bagamba nti musajja yafudde ngenaku z'omwezi 15 bakwemeka ne bagoba zake kubwa komishona nga 18 gwe ne bakuwa akasimu wakuba tano bagundi nti yafudde kwe 8 nga abimu something bagundi zake ku komishona nga 10 obwezi oguddako waka bimu 5 ne balonda guno kwa speaker Anita Among. Anita Among kwa speaker. Wewe wewe ndio no, basi wakula na Anita Among ne bagoba zake ne bewa ne bewa akasimu. Kasimu. Bwo ya food. Fe bana Uganda bamanyeti nupu te ina yo commissioner mu parliament. Era president yake gwe bulungi kumufua linti. Yali commissioner wa fe. Yali commissioner wa fe. So mutandike political ya political party ya mu. Naye bino bimanye sebo mwa bako kukambyo obufuzi. Nti teri yali atandise political party n'efuuka national ng'obukyayi bulina kwali mu opposition ng'obuzimbidde ku nziro nga obuzimbidde ku kulya sente za muwi wa musolo nti bw'oziridde n'ovaayo kakati ogamba abantu bakuwagire ng'olodire sente zaabwe bannayuganda bategeera muddeyo mwetegereza ebyobufuzi byammwe byemukola byemuzannya baddeyo babyetegereza era oyo omwana gwe balera oyo tagenda va mu busuuka nkulayirira kino nti mpuuga bwaba agenda okukola ekibiina kyebyobufuzi ng'ate musaba akikole ekikye tagenda kwegatta na PDP yani Abedi Bwanika kati Abedi Bwanika amaze okumujja eno mu NUP kati agenda mulekaawo amaze omukozesa agenda mulekaawo omulimu gwa Abedi Bwanika gwa nnaddibanga dibagoono dibagoolyo dibagoolyo dibagooli mbagamba nnyo nti Kyagulanyi okufuna amaanyi g'alina teyasooka kuvumirira Dr.
kiza besiji era bwobuza ban kyagulanyi faba musemberera akugamba dokita kiza besiji muwe kitiibwa muwe kitiibwa negolozo yagala oyambule Bobi Wine kitiibwa ogende nakyo tekisoboka namba nnyo nti nogolwana na muntu Katonda gwawadde mukisa tusobola kugumwambula ko paka nga Katonda yayagadde nyoma nye ku mulembe guno buli asene kitiibwa kyo kwa myaka egidanga yofuzi bitandika kimuvudde ko kati abala bagezi babategedde abali bannaddiini ennyo babategedde abali bebitiibwa ennyo bakoze ki bategereddwa kirana Katonda naye ekintu kyalanga maaso wano niwe tuli wano obukulembeze bukyuka nagambako lumu nti tuli masanganzira tulimu round about ebintu kyagulanyi byalwanirira byebino ate nga nze for free mpuga yandibadde aleta mukyala we ne munyonyola ebigambo bino kubanga yayinza obutabitegeera mpuga ayina omukyala babedi bwanika yatayina ate nalowooza nti muvodde simuvodde Martin Luther King bwe yali nga batunka ne Malcolm X buli omu nga alina strategy ye gy'ayagala okukozesa anjogera ku gy'enkaaga Malcolm X yagenda n'awa speech bwamala okuwa speech Martin Luther King n'anyiiga agamba Malcolm X ayogera ati ebigambo bino Malcolm X n'amugamba nti sindika mukyala wo munnyonnyole bye nabadde ngamba akati Martin Luther nga munyiivu nnyo n'agamba Malcolm X ampisaamu atya amaaso agamba atya nsindike mukyala wange amunnyonnyole bino bw'agenda okunnyonnyola mukyala we kyala Malcolm X na wa Martin Luther King n'agamba nti akangende mpulirize omukyajja we kyagamba kubanga si musiru kangende mpulirize kyagamba n'agenda n'amunnyonnyola n'amugamba nti Martin Luther King genda omugambe nti bwe mwogerako ebirungi abazungu bagenda mulwanyisa nnyo nina kumwogerako bibi abazungu balabe nti no tetusobola kwegatta in the public nina kumwogerako biki bibi bazemu amanywa nti division yabo aha waliwo division naye saamugamenga munyoma mumanyi mukama wange mukulu wange mwogezi mulungi nnyo naye kyenjogera in the public eri public mba njogera n'abazungu naye ye mba simulidde mulugu mukyala Martin Luther bwe yaddayo n'amunyonyo amugamba munnaayo omwami muganda wagambye nti ayogedde bwatyo mu public osobole tutegeera kyagamba aha kati kati ddayo munnyonyole bwe yaddayo n'amunyonyola n'ategeera ngamba bino mpunga mutima omulungi nti kyagulanya engeri gyakuyisa gw'oyinza obutagitegeera bw'akugamba nti zayo ssente z'omuwi w'omusolo si kuba nti akuwalana bw'akugamba nti no munnange tubanje kabaka waffe nazzi kuno abazungu bawambanga kabaka basooka n'okuwamba ku Ssekabaka Mwanga bwe yamuwamba bwe bawamba Ssekabaka Mwanga abantu babanjani kabaka waabwe kyagulanyi si mukyama okubanja kabaka kubanga yayimirira n'agamba kyagulanyi bwani abanja kabaka my friend ebyafaayo ddayo bisome kabaka yakuwa ekitiibwa kabaka yakuwa ekitiibwa osobole okulwanirira ebya Buganda first olyoke oddeko ebya Uganda sooka olwanirire munna Uganda olyoke olwanirire ekibiina ky'ebyobufuzi kyolimu kino exactly kyagulanyi kyakola abasajja bali ku nsi yaffe bagitunda tetuli shua kabaka wafaaliwa okumubanja omuganda tabanja kabaka mu bukyamu tekibangawo mu 1953 okutuuka 1955 kabaka Muteesa abasajja bamuwangangusa oli yali Cohen Sir Andrew Cohen bwamuwamba namuwangangusiza mu Bungereza abaganda baakomawa n'omuliro era kabaka teyatereera yeeri ne bamuzza mu 1955 mbuga okubanja kabaka tekibangako kibi kati gwe bw'obuuza kyagulanya abanja kabaka kabaka omubanja otya si kipya kiri very simple kabaka waffe okuvaayo n'agamba bannange gyendi ndi mulamu ndi mu kifo fulani ne fulani emitima gitukole ki gituke kubanga bano abasajja betuoparatingiramu tebaagalangako bwakabaka ne kabaka tebamwagalangako tebaagalangako muganda tebaagalangako musiraamu tebaagalangako mugagga
Esawa zino tubanja kabaka. Tebaga wa kabaka. Tebaga nko muganda. Tebaga muislamu. Tebaga nko mugagga. Kati ngabo tubanja kabaka. Bwe tugamba mu category yemu. Nti emisolo gy'abantu mugikendeze. Emisolo gye mujja ku bantu. Kati olwo tugenze kulwanirira mugagga. Tugenze kulwanirira mu Uganda. Abasajja bano baateekawo value added tax. Mu 1996 VAT. Ne bagamba nti kasita okola sales ezisukka mu milioni 15 kasita zisukkako ku 15 nga tukuggyako VAT. In essence kitegeeza nti tokkirizibwa kola sales mu mwaka zisukka milioni 15. Abasajja bayimiridde ekololo bagamba Museveni nti byonna byonna bikole ebimu naye mu byetwagala tukusaba oggyewo VAT ono okoma ku 150 million ku milioni 15. Kituuke mu at least mu kawumbi oba mukale mu lukaaga. Museveni yagana. Kitegeeza. By that time, mwenye chiku mwana chizakola anga. Sazo bilioni. Sawa zinu, bilioni sawa zinu chizikola. Ahagani. Ngeza kukulaga. Ntinga fe Abaganda, simbo ya fe Abaganda ye kabaka. Simbo ya muna Uganda, ye muntu akora. Katichagulanyi walwani lida omusubu zali wachiseka. Ni maduka ageto olodi. Nalwani lida kabaka. Nalwani lida omusoga. Nalwani lida omulangu. Atenga govirio gambo banjo tia kabaka. Mpuga, Abedi Bwanika, mchimanye nti kiri musayi gwaffe muli munda mukitambulira kabaka buli lwamala ebbanga nga talabika. Ng'ate tulimanyi nti no waliwo abaseketerezi. Era kabaka yayimirira n'akugamba. Boss. Kabaka yayimirira mu lujjudde n'atugamba nti waliwo abataagala bwakabaka. Naba bafula abeebwogerera nga tebabwogera. Bwe tuyimirira ne tubanja kabaka ffe tuba tuzizza musango ki. Okwagala omusaayi gwaffe Abaganda tutandikira ku kabaka. Representation sebo ne bw'abeera nga ayina emyaka. Ssekabaka Daudi Chwa atuula ku ngoma ng'ayina emyezi 13. Abazungu nga bamaze okitegeera nti wogatta Ssekabaka Mwanga n'ogatta n'Omukama Kabalega ensi ekulemye okuwamba. Ngezaako kulaga Mpuuga lwaki ffe kabaka tumulumirirwa. Kiri muli musaayi gwaffe nti Abazungu baalaba nti Ssekabaka Mwanga nga waali ne Kabalega nga waali tebagenda kusobola kufuga Uganda. Nkubuuza Abazungu bakyaliwo babaavaawo. Bakyusa kkala. Weebali naye bakyusa ki? Bakyusa kkala. Ssekabaka ajja kuona. Ssekabaka Mwanga bamuwangangusa. Bamusikiza Ssekabaka Daudi Chwa nga alina emyezi 13. Ne bamuteekako ba regents. Regents be bana abakuza. Omwali Stanislas Mugwanya, omwali Zakaria Kisingiri ne Sir Apollo Kaggwa. Ekitiibwa kya Sir Kabaka si yakiwa Sir Apollo Kaggwa. Ekisiwa kya Sir eyakimuwa baali Bazungu. Bwe baamala omuteekako ba regents zaabo nga baagala ba regents zibano bakole ba Bazungu bye baagala kubanga Daudi Chwa yali mwana muto. Era omugabo gwe baabawa Sir Apollo Kaggwa yaweebwa ettaka ddene, Stanislas Mugwanya naweebwa ettaka ddene ne Zakaria Kisingiri naye naweebwa ettaka ddene. Ettaka eryo eryaweebwa ba regents zaabo teryava Bungereza. Lyali lya Kabaka. Nga bano basiimibwa okuba nti bagenda kukola Abazungu bye baagala. Something for something. Quid pro quo. Mpankuwe. Twebuuza ebitaano bino nga tudde eri emabega ku Stanislas Mugwanya. Wali baali bakugula oba waaki? Kubanga twakirabako eri emabega. Abaalya mu Kabaka olukwe baba wattaka lya Kabaka. Naffe twebuuza nti ebitaano bino ssente z'omuwi w'omusolo baakuwazaaki? Kiki kye wawaayo? Nekyo nakikyebuuza. Bwe twebuuza wano olwaleero nti lwaki ow'ekitiibwa Kabaka gw'awadde ekitiibwa gwebawa ebitaano? Kiki ky'obawa? Kati tutandika okuwulira obubi bwo, otandika okwebuuza nti mubanja mutya Kabaka? Tutandika okugatta ebitaano ne Kabaka okubanga talabika. Tugatta ebitaano n'ebijambiya. Tugatta ebitaano, twebuuza lwaki lw'oliridde ebitaano bannaffe lwe babagisaamu amajambiya
Ruachi, lofun de bitano, gamunda moyaka first speaker. Speaker yaka fa chichicho uchicha uchiba kugula. Kuzo mchali bingi ni. Kuendi pro kwa ruwe bibuzo no bingi tani kechivi na chwe chobi fuzi. Na yungo manje bibuzo bino bigenda kubuziwa. Kwa elimbo silamu tu gamba, kama tudim, tudam. Buo wola? Buo banja. Buo abu sasulwa. Ebibuze bibikulinze mbantu. Kameti, wana manje msa jono bitofu. Wajia mucha wabitofu. Si mwagala bitofu, mucha wabitofu. Bagena mucha wabitofu. Nze mbade, ndoze mirundi minji kusho, ngoncha azana ye nesogira kumpuga. Mbadde nchalo woza, tihajia kwe kuba mchifuba. Agambe mtuo wange chagula nyisevu msoni wa gumsinzi. Nalia sentezo mwe wa msoni. Simple. Wona ba MPs manja wale wagenze na ye. Wala kukube chivina. Na ye. Pala yeke mega kawo. Ngataba mba kumiewo. Yewo mkulembeza ukuwetu. Na wa gandhi tunabu zivu na hini kwa nye gule. Na chivina chigule. Na yama njaka wagenze na go. Sigo odana go. Odango fukusoja. Ojirawawe chintuwe chukumakule meza hako. Bebatile ile mulaini. Ate, awava mchibina. Mweti kwa msalaba gwamu. Buliomu, yeti kwa gugwe. Gweto gama antifaba dipi buloko. Gwewe yogero kugwinga gwe. Necho koze. Tewegata mkategori yaba namboze. Antifaba fa mdipi buloko. Fenape naba agara tufulumi. Gwe yogere anti nze lukanga kwa wankati wanuwe ntude binombi yogere anga lukanga. Nawe bobo gamba, nti nze mpuga bango ba mchivina. Togama mbu feba namboze, bemeda tisegona, Dika segona akolenso vize, na iba mkrucify ingeru azize. Dika namboze akolenso vize, ba mkrucify ingeru azize. Dika muanga chivumbi akolezize, na iba esaa wazi nechiri wo, chiri kwa bedi wani kana. Kambi wafudeyo kutelevu. Mwe mvudeyo okula anjisa chagulanyi. Mwe mvudeyo okula anjisa amanyi gabantu. Mwe mvudeyo okuti imbebi siyaga ku National Unity Platform. Mwe mvudeyo mkutubuza luachi tubuza kabaka. Nafe tubabuza. Luachi mutubuza anga tubuza omukwano gwaffe. Akabuni lukafe. Akatambulida musayi gwaffe. Luachi wetuga amanti kabaka wafalua. Ngaba jajja fwe wako la mkulu mnana chinana mnana. Ngaba jajja fwe wako la mkulu mnana atano mwe sato. Luachi mwe mutubuza. Ejo njira gamba dava ndondi otalo tofule runo abasaji abazungu bajya bitegera abasaji abazungu olairo tuinasema ko kilo ngeza ko kulaga nti ebyafaayo history does not repeat itself. It is people who make the same mistake over and over again ne bagamba nti ebyafaayo bidinganye Sekabaka Kabaliga akwatibwa Batu kanibafuka ba mukwano nyone Sekabaka Mwanga. Echali kibagata nti lwakubanga bali balwanirira bantu baabo. Tebalwanyisanga bantu baabo wabula bali balwanirira abantu baabo bintu ebibiri byanjawulo. Tebalwanyisanga bantu baabo. Bali balwanirira abantu baabo. Nebafuka ba mukwano nyo. Sekabaka Mwanga atuka alwana abazungu bamutwaliriza. Agata abanyolo na abaganda bakwatagana Sekabaka Mwanga ne Kabaliga balwana abazungu babadusa batusa mulango babakwata bombi mu lutalo olwali awo Sekabaka Kabaliga namuyita Sekabaka Kabaliga bamukubisasi omukono ndi gukutuka asitulibwa okuva eyo nga Kabaka Mwanga atambuza bigere bajja paka Kireka abazungu bali bakuba enkambi yaabwe. Kye baali baagala ng'akyali mulamu baddira mutabani wa Sekabaka Mwanga Kabaliga yaliko ebiseera ebyo mutabani we yali alina okusikira entebe nga bamuyita Jas JAS erinnya ryo ebyafaayo tebitera byogerako nnyo ne bamutta nga bagamba nti Sekabaka Mwanga ono omutabani we ono mukulu agenda kutambulira abantu be agenda babulina enjiri tata wija abadde atambuza ne bamutta. Bamutta tanatuuka Kireka mukutambula okwo kubanga bakwata abakulu babisatu ab'ebitiibwa. Sekabaka Mwanga, Sekabaka Kabaliga ne mutabani we Jas kubanga yali mulwanyi. Batugumbula mutugumbula oyo. Olwo nebuuza nti Semakookiro ono ali seefu.
biri byatuukawo mu lukumu mu lunaana ani yagambe eggwanga oli mulangira ani yagambe eggwanga Buganda lisamako kiro kabaka ddako ako kambuze kamala okumalayo kano nkakunyonyolako nti baddira mutabani wa Kabalega ayitibwa kitehimbwa kitehimbwa anti kitehimbwa nguga wano mu Luganda abira kitehimbwa ne bamutuuza ku Namulondo eye mwankole naye ng'akyali mwana muto ne bamuteekako lwa Bugongo abeere omukuza we lwa Bugongo ono ne bamuwa ente nyingi nnyo bamuwa ente empitirivu nnyo naye ng'ente ezo bazijje mu kiraalo oba mu biraalo bya Kabalega mu biraalo bya Kabalega bennyini abasajja abo mu kufunza Kabalega ne mu kufunza Mwanga baakozesa lwakirenzi semeyi Kakungulu era ne bamuwa ente nyingi nnyo naye naye ng'ente ezo mbadde nkugiramu kali nti bajja mu nte za Kabalega bino byonna byonna mbizimba okulaga Abed Bwanika n'okulaga Mpuuga nti sente z'omuwi w'omusolozi ze mukozesa waliwo azibawa mulwanyise ffe abaana b'enda ya Nakalaama mulwanyise ow'embogo Kyagulanyi mulwanyise bannayuganda naye abawa sente ezo tazijja mu nsawo ye azijja mu sente ya muwi wa musolo mugo mwagala okola political party mbwajja abawagire era banunule mu mbeera embi mwebatadde bw'aba mwana tagenda ava mu busuuka mugezeeko mulabe ombuzize ekibuuzo mpozi okiddemu for the benefit of the viewers nsobole okukiddamu abantu bangi baleeta emboozi okula kwa Kabaka ngabiranagana ne Ssemakookiro kuba bagezaako nnyo omutulaga mu lubiri Kabaka waataze omulangira n'atuula awo oluusi n'omumbejja pano mumbejja bambejja banabakulu omuti nga atusigira ekifaananyi nti oyo ani omujogazi abasinga obungi era ensi yonna eringa ekitudde mu mutima nti Kabaka addako y'ani nze mukumanya okwange mmanyi Ssemakookiro mwana wa Kabaka era mulangira kyemmanyi kyokka era mbuuziza ggwe ani bagana Ssemakookiro Kabaka addako era niyemulonda Kabaka addako alondebwa atya omanyi lwaki Kabaka tumuyita omutanda Kabaka azaala batanda bwe wava erinnya ly'abatanda beezaala naye Kabaka tazaala Kabaka Kabaka azaala balangira kyova nti mu balangira abangi bonna bonna ababeerawo muvaamu omu afuuka Kabaka naye ye aba azadde baki balangira naye bwe wabeerawo situation nti Kabaka omwana gwalina omu ye for example mpazakulabe kale for example ye Lukanga Kabaka Mutebi omulangira azadde omu Lukanga automatically Lukanga yaba agenda okulya ente nkuwadde example nti singa aba azadde omulangira ki omu omulangira oyo yaba agenda okulya engoma naye bw'aba azadde abaana Kabaka gw'omusajja abalira enzaalo Kabaka si musajja kati lwaki omubalira enzaalo Ssekabaka Ssuuna bwe yatuuka okulonda abaana be mubakulembera ku baana abaana abangi ennyo be yayina yalondako omu omuto naye yayina abalenzi 98 abo bonna bonna tebaafuuka bakabaka esebo Kabaka alondebwa ati eyo prosesi mpanvu olimpita olulala netugirambulula etambula mu palamenti okujja bakamushana ekikoonyeeko wali abagirese bagese mutima kye gwakwagaliza kintu kino nakuteeza kifaananyi kya palamenti kubana nalabye aba MPs abamu bakwasize bagye ensonga ezimu ngabbo era nebagana osayininga naye omuntu wamanyigira opposition n'abalala nebasayininga yakirese wa kibiina ekiri mu buyinza era kikyenda bakomishona baki abangi ekyokubiri bagana omuntu wamuwagireetedde si gwakutereeza alina ekigeo kyaki alina ekigendererwa nkulaba okukwo kijja mu kigendererwa ki era ekirala kyala kikyo kisuubirwa okuvaamu era kibandagale kiveemu
era bana ba MPs ba signing wanaganyo signing oba magezi ki ababaka abatana ba kusigninga nemba kubiza bagende ba signing gwe kologugu kubanga kye kitufu ekyo kola ndi musanyufu nnyo nti president wangali exonerated yejerezeddwa Nina manawa mawuliro mugwe natula naye ngambuza nti kakati lwaki empola namujitadde kumpuga ne mugamba nedda mwe bannamawulire mwe musige ekifaananyi ekitali kituufu ensonga eno yaba commissioner bonna naye National Unity Platform inako mpuga era yo gwe tunulira gwe inako obuyinza obumujjayo kuki kuwa commissioner yensonga lwaki president wa fagamba mpu eyali commissioner wange oyo Penge chivina tuwa mkola chitu wa mkola ya gandhi la yo kati aliyo kuinteresti za NRM. Na esi za fe. Gwebu kukuwa fe. Gwe gatekeeper. Na ebu limubiru wa jango gula ongo ingila. Gula ongo ingila. Ababi wabawe la munda. Nga sicha sola. Mwenga manti nkujie wawa. Ababi neba kulemeza hao. Chitegeza choli kuinteresti zangi. Haa tuli kuzangi. So mpuga ateke wawo. Kubela nga gatekeeper. Bobo bwa gatekeeper bukulemye okukola. Nebaza president wange. Nti yakola ekituufu, musaawe entuufu. Ne gw'oyagala ng'asinziira ku bajjajjaffe kye baagamba edda. Gw'oyagala musalire omusango, muyambeko mukuliwa. Kati Kyagulanyi amala okukola ekituufu, gwe bayita nti mwana muto mu byabufuzi, abali mu Parliament omwo bagiruddemu ebbanka. Emisango bampuga gye bazza. Bannamateeka bali omwo bayitirivu mu Parliament. Naye bali mujitaputa mu ngeri y'amateeka. Amateeka gagamba nemo judex in cosa sua. Nti tobeera omulamuzi olwo Latin. Nemo judex in cosa sua. Kitegeeza nti tobeera omulamuzi mu musango gwe bakuvunaana. Kitegeeza nti totuula kakiiko ne weegabira ssente ng'ate gw'ozisazeewo. Administrative law. Watula ne weesiima. Kati gwe n'otuula ne weesiima. Okumanya abasajja bano babbi. Amazima gennyini babbi. There is no better way to put it. Bajja kwesa ebigambo bingi, misuse, misappropriation. Ffe abataasoma. Abatali mu Parliament tugamba babbi. Mu bufunze baki? Kimala. Babbi kimala. Beewa ne miliyoni 2.3. Constitution ya Uganda abasajja bwe bawandiikira kugamba. Nti never participate oba towetabanga. Mukuteesa ekintu kyonna ekigenda okukwata ku consolidated fund ku nsawo y'eggwanga ku nsawo y'eggwanga nga parliament temaze kusalawo totule nga kakiko konna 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 kasalawo ekitavu ky'eggwanga ng'ogenda tolako wadde nusu wadde nusu emu nga parliament y'eggwanga muli wa representative b'abantu mu Uganda bonna nga tebategedde kakati baba sajja bano batula ne beewa ebina Bwe bamala okwewa ebina nebeegabira ne beetekerawo n'omusaala ne emoluments endala za 2.3 buli mwezi. Nga guli gyeguli naguno gwanjawulo. Aha. Ebina n'ebitaano babitutte. Nga bakola nnyo. Ne bafuna omusaala gwa Parliament. Oba bakowa nnyo. Bwe bamala okufuna omusaala gwa Parliament n'emmotoka zireze 2.2 ne babawo n'emoluments z'aba komishona. Ne bajja ne beegabira ne 2.3 buli mwezi. Naye ebyo byonna byonna babikoze nga tebasoose genda mu Parliament. Nti ne babaka bannaabwe bali nabo mu Parliament. Bakajja bakitegeere nti babadde beegabira 2.3 buli mwezi. Gwali yatulaba kimanye nti 2.3 buli mwezi mu myezi 12 2.7. Bakaze gabira okumala emyaka 2 kati kuno batandise gwa 3. Nenga ne privileges zenja zanjawulo nnyo ku parliament. Kubiri bye bafuna mu parliament byo bivye ku byo rede gye 2. Mbadde nkulaga. Nti bofuna emiliyoni 2.3 buli mwezi okumala emyezi 12. Oboyi ne miliyoni 2.7. Boze gabira okumala emyaka 2 oboyi na miliyoni 5.2. Nefa attention ebadde kyali ku 5 byokka. Attention ebadde kyali ku 4 byokka. Babi okwegamba wadde obusente obubalabanga bo obutono naye health center namba
government yagenda nekwata parliament yagenda ne allocating military engineering military section ya Uganda ejwe milioni 5.5 okwa upgrading okuva health okuva ku health center 2 okuda ku health center 3 milioni ebyebi gwena ali aloza anti obusente butono sinton obadde ombuuza nti eyalese egundi eno yagirese mu mutima ki kyetugamba lwaki abedi bwani kati yeesigika nti abantu bakulabira ku bikolwa byo gye weeyisa okuva edda Theodore Ssekikubo yagenda n'agamba nti term limit yali biri togikwatako yagenda nakunga abantu temugikwatako kalaba ne bakkirizaga nti tetugikwatako ate yenagenda ewa Museveni n'amugamba anze ndi naawe bali mama baveeko kakati kwe kubuusabuusa kuno kuli valid omukulu lutamaguzi kwayogerako te naye gundi sikutegeera luli watukola bwoti kuluno kakiko obala oyinza okubanga okuŋŋaanya emikono gyaffe ogende wegate ne bampuuga mugende ku ewa Museveni mukoleki tuliemu olukwe it is legitimate kubanga yakikolako president waffe kyava gamba ffe tuli balabira ku bikolwa byabwe naye I would advise please muganda wange lutamaguzi gwe sayininga Fetulabe ndouza ya muwebi. Fetulabe ndouza ya muwebi. Osanga liru ya kule mchifuba. Chana akola. Kukula ki? Na musemu katu. Chigende kurikodi. Tubarabise. Bona tubakole ki? Tubarabise. Na ye chino chiongero kulaga. Nti abali oruda ola NRM. Balu deo buliku akitinga. Elaba gobele do mwana omuto mbiyo bufuzi. Omwana katunda goya fuka kama futalo batisata mchagulani. Boba ludeo. Hatengera etteeka lya Uganda lirugamba nti justice delayed is justice denied nti mwalo awo ndo kwa kitinga check zone ratings ekyagulanya nti buli abadde agamba nti kyagulanya ine mpala na kugundi a ati si kibadde kituufu mutombi obufuzi tabitegera mutombi obufuzi ebintu tabitegera no si kituufu muli babbi fetuliwo ku gali fetuli babukuku tugadinga sente za muwi wa musolo gwe muli mu mutongole banda Uganda go batutuma toyinza kugamba nti nolwanyisa mu bali banguzi atenga gwojiria mu bigambo kyagulanye byatula nabyo nga agamba abe agamba mpuga yamugamba mukulu wange bwe tunaamala ne tukuleka n'ogenda ne sente ezo tuba tujiyeko right erwanyisa bali abasajja kubanga bo baziria nyombeza ndo mubi wa mbaba wati ngana wange nsirisa kadi ngoba ngoba namba za kijobo nyaga ati wanone bobi ona ina maso moji moji ye ganti sente ze nyinyi they are going to use it against us zijwe mu karonga yo ganti tunazifuna zileke zileke ngajwe sonya ganti ah yazifuna njejo lusenyo nyolimba tazifuna ngampuka msaje wa kitini tayinza kuogera bintu ebyo ndinze mbagambe yazifuna kona libunda mbozi kagene na icho li nanyi nicho yaga bando bachi tanazifuna bado nazifuna zikole ichi na nagenda ku radio yo bujajja naga manze sente sinazifuna nzirinze naye ngati yazifuna da toli mwesimbu Chagulanyi yakwata gold dinamukuwa. Kugwe musingi kwazimbira ekibira. Chagulanyi yakuzimba. Kabaka amalo kuteka kefutofali. Chagulanyi natandika naye okwongerako. Foundation kabaka yajikola. Chagulanyi awuliriza kabaka we. Nagamba kabaka takula nsobi. Mkulu wange sembera wano tujje tuweleze gwanga. Olidde mu kabaka olukwe. Olidde mu Chagulanyi olukwe. Olidde mu bannayuganda olukwe. Gendo okole ekibiina akyo. Bogezi balungi ne bakozi babi nnyo. Human rights. Vuranyiza kiwe ina ili gwanga lya Afrika. Manyi. Walaba ebyali biriyo. Li president wa fair again. Okuwidhidwe nga case ya wayo mbili kwa mnana. Itafi wakona kati miaka menje jise. Bagenda okuwaye nsonga ze. Iyaliwa wabila. Wamu iteno musika kolechi. Amojeo omukome tija oyo ninga ku human rights kwa ki kwali ovenze wabantu abo bufanyizwa ki abantu laba bategere nti bajiita Uganda human rights commission Uganda human rights commission Wangadia laika akole nsobi na aloza wajita Wangadia Rights Commission.
yabana Uganda. Chagulanyi zinotsa. Eh za muwa omusolo wabana Uganda. Jukira ntikanyamunyu eyatta muganda waffe yasibibwa emyaka egi mu myaka omusango gwaffe guno gye gumaze mu Human Rights Commission gy'emyaka kanyamunyu omusango gwe gweyattirako omuntu gye gumaze baagusaze guno ogwaffe gwe tubanja bannayu baagusala n'ekibonerezo n'akisavinga n'okuvaayo n'avaayo ne bamwebaza n'okubeera omwana omulungi abaloopo ogwa bannaffe abatulugunyizibwa tegunnawulirwa. Oba nkuwa ekifaananyi ekirungi nti obwenkanya bano abasajja balina bwe babugabira abalala tebabugwanira naye ebiro byammwe bijja bwowola bw'osasula bw'osiga bw'okungula. Naye mwami mukyala guna naye amazima gayogedde mwamutegedde obubi twawaayo amanya g'abantu baffe ababuzibwawo muli bakibalama baddamulira n'abalala kyabanga naga nti bana mizimu kati gaali mazima abatuufu lako temukkiriza bali baafa baafa naye ebiro bigenda tutuuka emizimu egyo mugisasulire wagala yogedde amazaga nti kibalama nebanne mizimu baafa dda ne Uganda, Uganda. Mugenda kisasulira. Yakyogedde nga mpulira, kibadde kinziruse nakuno. Bano bannammwe mizimu. Mizimu. Mujja kukisasulira. Olunaku lumu, it is a matter of time. Enseno muganda wange. It is a matter of time. Sebo ya. Kibalamanga avayo ne munda. Wa omusajja amuyita dini wa saba yasubiza kuba n'opo ekigwo. Naye mwami Kagome yavaayo ya Secretary General wa kibiina kino NURP ne mukulu Kibalama wa NURP ne bagamba bakoddeza kibiina kyabwe kuba mwami bakosonyi enkadde era Kyagulanyi ayakubba kibiina kya Gundi naye nga tulina ne ruling mu kooti enkadde yakkiriza nti yalegitimizinga ekibiina kino tewekiri watuufu wekirina okubeera kakati otalwa kweddiza kibiina era bagamba nti Kyagulanyi alina okuwayo ekibiina ky'abandi ki ekiragawo ekintu kino manya bigenda maaso biraba omanyi bw'oteekako rediyo neyogere eka olye n'owuliriza kino ekibokisi temutuddeemu bantu mulimu abalina situdiyo gye batuddemu kati ne boogera amaloboozi ne gafumbira muzindaali Moses Kagombe Simbwa muzindaalo Muzeyi Kibalama muzindaalo sijja kwogera ku Tugume kubanga Tugume ye teyetaagana kwogerako naye ayogere emabega eno ye gavumenti gavumenti yennyini yegamba yekwata Moses Nkonge Kibalama ng'amaze okuyimirira mu public n'agamba abantu mutabani wange ono ow'embogo muwadde ekibiina kino munange tutambuze eggwanga ku TV era yavaayo n'agamba nti ungayise zali wiki bbiri nti amagye gampambi agenda okuddamu okwogera ng'ayogeza birimi ng'endali za wangadya wangadya mwetegereze ate ekyo si kivumo ekyo kyakola ki bw'aba endabirwamu tagyagala waddembe oli nzijukizaako nenkunyumizaako sitoori wakati we endabirwamu yasooka okujja mu Uganda ne Ssekabaka Ssuuna owokubiri Moses Nkonge Kibalama aveeri agamba nti amagye gampambi amagye gamala omuwamba atandika okwogera ebiri rivaasi ku byasoose okwogera wiiki bbiri eziyise kitegeeza yejje mu bantu mu lubu lw'abantu aboogera ebyesimba gwe mugeraageranye n'omwana omuto gwe bayita Mwesigwa
mwesigwa bamwokya pass avaya dukire wacha gwanyaga mukama wange nyamba mukama wange nyamba basajja abantu lugunya ngaba nafe batulugunyiza ku kizinge eyo mukalangala amalo kunyonyola ensi nga abasajja bwe bamukutte addamu okulabika ne kulayije nga wayiseewo ennaku ezi nga kulayije atudde wano ayambadde akakofiira ka Maria Mungu manyi Maria Mungu yali musiwa abantu mulungi kakati kulayije okubanga akakofiira ke yeegomba okwambala akali ak'omusajja omusi kitegeeza mutulugunyi w'abantu atayaza ayambala agamba mwesigwa mwesigwa nyonyola abantu nti aa bannange nze Kyagulanyi yantumye gwe mugerageranye nani ne drone za Kyagulanyi ne drone za Kyagulanyi tebasa abantu Moses Nkonge Kibalama takyagibwako hadithi ombuzza ani ali emabega wa bino ye government yali emabega wa Mwesigwa yali emabega wa Kibalama kati government ya politics atuuse ekiseera kituuse akomyewo ogwokubiri dabayo nti Moses walubiri alina okubeera pulezidenti wa UPC kooti emugamba nti munnange yegwe pulezidenti omutuufu wa UPC gavumenti eremezaawo kimaakena biina njawulo kine bino ani ali emabega wa jimaakena ne walubiri gavumentibeerawo era ogenda kulaba nnyo aba NRM Kabanda lwomusana gwe name them awo bona bagenda gamba nedda Kibalama ye mutuufu nga bwe bagamba Mpuuga ye mutuufu Mpuuga ye mutuufu buli akuwanika tekitegeeza nti nno akwagala abamu akuwanika otuuke wala bulungi akugira eddaala okole ki Mpuuga Kyagulanyi akuteekerawo eddaala oleme kugwa kumenyeka takuwalana bano bali ku ngero diwanika waggulu baligyeyo ogwe n'amagulu gakole ki nakutuki abasajja bano tebakwagalala kuba oli musajja muganda abasajja bano tebakwagalala kuba kabaka yakuwa ekitiibwa kati bino byonna byonna bye bakola okukuliisa obusente n'okwogeza ebya swakaba bakugirawo ddaala okole ki wampanikawaigulu nagwa n'amagala si yali radio wampanikawaigulu nagwa n'amagala baba oja amagala baba olija amagala so ebigambo bino ali emabega wa Moses Kibalama ali emabega wa Kagombe Simbwa e government baganda bange Kagombe bino njogera naawe gwe wannoonya ozaalibwa waffe mu Buikwe wannoonya nga mulangira munno n'ongamba nti ntwale wa Kyagulanyi Kyagulanyi ansonyiwe ebigambo bino yabimanya abiwulira muwe namba yo kweri wansi awo agikopa kukubira agaye nti Lukanga yalimbi Simbwa wangamba nkutwale wa Kyagulanyi akusonyiwe bbanga ki abiri mu ebiri 2022 wakkiriza nti wakola ensobi oyagala Kyagulanyi akusonyiwe tuddemu tutambule ng'abantu ne tumiting emirundi esatu ng'oyagala kwetondera Kyagulanyi ate leero obadde otya ekikujjisaamu obwesige lwaki saakuyamba ebigendererwa byo nga sibimanyi era ne pulezidenti saayogera naye nanga abantu bangi bansaba banole wa Kyagulanyi tobabigendererwa muntu muganda tobimanyi kakati Simbwa bw'otuuka eyo n'oyira pulezidenti wange bw'otuuka eyo n'omuwa obutu bw'abayisirayiri Simbwa bino byenkugamba okimanyi bituufu naye nakwetegereza kakati nga bwe nakwetegereza neŋŋaana okuyamba ne bannayuganda abalala bwe bagaana okuyamba bwe batagenda kuwuliriza bino mbigamba mutima gwo kubanga obimanyi twali babiri Simbwa eno gavumenti tekijja kwagala ate tekwagala ate terikwagala n'abaana bo singa ebadde ekwagala n'abaana bo yandibadde teddira ettaka lya munnayuganda liwa bazungu naawe ozadde nga naffe bwe tuzadde leka tulwanire ebifaanagana tolwanisa akulwanirako nsobi okola nnene nnyo politikisi wamuwe empalana tategenda kukola la mujje tulwanirire bannayuganda nze nsiba mbawo amagezi nti bwe mba mwagala okumalamu Kyagulanyi amaanyi muyimirire Abed Bwanika yimirira Mpuuga yimirira Kagombe yimirira Muzeeyi Kibalama yimirira ogambe nti bannayuganda ettaka lyaffe balitwala bannayuganda
e bank season nazo neziri mu Uganda tuina ko banka nganyeza abana Uganda atenga ne bana Uganda ababali a banka za bazirwaningira ku sente za mu bwamusoro abantu bajja bawuliriza temujja kulwanyisa kyagulanyi bana Uganda tebagenda bagala ne byafayo bigenda balu bawandika ko bubi mbuga uli musaji yasoma abedi bwani kuli musaji yasoma mukaku wasomo solo kunyonyola abantu ebintu ne babiwuliriza nyonyola bana Uganda lwaki bank rate erinnye interest rate bank rate bank rate ye rate central bank gyeworira ko bank commercial banks buli bank rate rerinnye kitegeeza ebintu ebi nti government eyagala kujja sente mu bantu nti government eyagala controlling inflation naye waliwo engeri ez'enjawulo esobola okucontrolling sa inflation naye nga tolinyisiza bank rate kati government bw'etakozesa options ziri endala yo n'erinyisa bank rate kitegeeza ekendeeza sente abantu zibeewola naye nga ate abantu bakimanyi nti osobola okugenda mu banka ne weewolayo sente n'okola emirimu kati bw'olinyisa bank rate kitegeeza nti ogaana bannayuganda okukola ki okwewola kitegeeza ozingamya bizinesi z'abaki z'abanna Uganda eri omuntu asuubudde ebintu ng'ebintu byasuubudde China ebintu byasuubudde Japan ebintu byasuubudde Dubai bw'abituusa wano ng'agenda mu bank ng'emuwola sente buli lw'olinyisa interest rate oba ogoba abeewola mu bank abeedi bwanika yogera ebigambo ebyo banna Uganda bagenda kuwuliza banyonyoli lwaki baavu kubanga tuli mu bwavu obuli structured obuteeketeeke naye kyagulanyi bw'agamba Lukanga Lukanga genda onyonyola abantu mu butongole nno pulezidenti wange bweyangamba genda onyonyola abantu lwaki baavu tujja kutuula wano kumpi nange sebo pulezidenti weebale nnyo era bye mbagamba tetwetaaga kubeera wali naye tulina kuamplifyinga bigambofe tutuuse amaloboozi omulimu gwa kyagulanyi guli gumu alina okugamba nti bannayuganda baavu kati nze Lukanga ne nkwata ekyo ne nzijja nkunyonyola lwaki kyagulanyi yayogedde ekyo byonna byonna abeere nga ali awali anyonyola ebyo nze nina kunyonyola ekyo nti buli lwogamba abazungu nti ba investor nti mujje wano mu investinge mumale amagoba 10 ku 10 ogafulumya eggwanga kitegeeza bannayuganda oligenda kuleka nga baavu bwetugamba abantu nti obwavu obuli mu Uganda buli structured bano bagabano bayogera politics it is not politics, it is the truth. Gemazima nga bwe gali. Abedi bwanika mwogere ebintu ebyo. Mukaku. Mabiki. Kakati kyagulanyi ffe twamuteekateeka ne tumuwa bannayuganda era tumugye bannayuganda. Gezaako Mabiki, gezaako. Gwe genda okubeera ewaffe waffe wali mu njeru ogambe bannaye nze nabaagaza kyagulanyi kakati ogenda kuvaayo nambo. Jangu nze nkutwala enjeru. Ngenda kuwa n'emizindaalo. Ne motoka njikuwe olinyeko ogaye bannayuganda nti obagiyeko kyagulanyi please Mabike jangu kiri very simple jangu tugende abo police ajja kukwata kubanga abo police tejja kukwata kubanga gwokola gwa kuvuna kunafuya kyagulanyi naye manya nti gwoza nyirako waliyo bannaffe abawaddeyo musaayi gwawo olwaleero tuli mukujjanjaba mugaffe kiyaka abo ali mu ddwaliro bamukubye esasi ku mutwe era biru ezaakoze ekiraawo lubongo yaweereza ssente ne tumujjanjaba si gwe mukaaku si Mabike si Mpuuga olumala nga musaba accountability muzisabira ku musaayi gwa bannayuganda pulezidenti wange kyagulanyi weebale nnyo kujja kabaka waffe tukwagala tewali atuyigiriza kwagala kiri musaayi gwaffe kubanga bajjajjaffe bagamba nti kabaka kintu abuze kabaka kintu bwe yabula abantu bamala emyezi ebiri nga tebalima n'engoye tebazooza balinda kabaka waabwe lwalidda ebirevu tebabisala nviri tebazisanirire balinda kabaka waabwe lwalikola ki lwalidda nga tebaagala gamba abantu nti kabaka yafa naye nga balina essuubi nti katonda alimuddiramu n'akola ki baba bali awo nadda tumanyi kabaka waffe ogenda kudda tumanyi katonda ali ku saidi yo
tukusabira obulamu obulungi naye tukulayirira abaganda geregere babwanika n'abantu abalinga abo kabaka wagamba tubaboole era tugenda kwongera obbaboola lwakuyisa lugayu kabaka sebo sajja jajjaffe saabasajja kabaka nkuloopera waliwo abaagala okukyaya ow'embogo Kyagulanyi abaagala omukyayisa obuganda era abaagala omukukyayisa sebo baffe abo ffe tubakuloopedde baagala okutataaganya obuganda baagala emirembe gy'ozimba mu buganda wano omwoyo ogutafa gw'ozimba mu buganda bali awo bagujajjatta sebo baffe kabaka bw'olikomawo yonna yonna gy'oli gye tusaba katonda kkiriza okomewo ng'oli mulamu tuswaze abantu abo naffe tetugenda kubata Abedi bwanika tetugenda bata mbuga kabaka yakuwa ekitiibwa osobole okugatta obuganda oyongere okugatta obuganda naye ozze mukugwawula omukulembeze w'abantu Kyagulanyi Ssentamu abantu gwe baalonda ate kati gw'omusiiga enziro omubanda wa kabaka gw'omuliko omulima empindi ku mugongo okuvuma ngenda kusembyayo kano okuvuma omuntu akutidde muganda wo tekibangako kibi okuvuma atalina kyakukoze kye kibi okuvuma alidde ssente z'omuwi w'omusolo tekisobola kubeera kibi kubanga ye kiri kyakoze kye kisinga okubeera ekibi okuvuma akyawaganya obusiraamu abulwanyisa si kibi ekyokulwanyisa ffe kye tulina kyekyo muve mukwekweka mu kuvuma okuvuma kyakulwanyisa mu by'okulwanyisa muvumirire kutta so si kuvuma wali ku lwekamuli olwaliro tubadde mu kuziika mwana yafiridde mu struggle mumwogera mu kuvuma muganda waffe Lwita Nabukenya yafa bannaffe bali mu makomera sebo ku lwokuna wiiki ejja tugenda ku bail application eya muganda waffe e Masaba kanti batugaye tuddeyo ku lwakuna abaana bali mu makomera tulwanirira nsi yaffe mwe bye mugamba nti lekera okuvuma mugambe bali balekerawo okutta bannaffe mubagambe balekerawo ogabira ettaka lya bannayuganda abagwira mubagambe nti okwongeza omusolo si kyekigenda okugyawo okusobola okuweza emisolo gye mujje mu bantu mukkirize bizinensi ziwere musolooze wangi okusinga okwongeza abalina ate be bongere okugyako maximize sales osobole okufuna ki eyo mukozeseeyo physical policy naye emisolo gino egyamusibira mubwa tugigaana bannange mwebale nnyo okubanga gye muli bwe twogera ebigambo bino tubyogeza nnaku abalowooza nti no tugoberera Kyagulanyi gafula mulimba tulina ensonga zaffe ensonga zezo lwakuba temwagala ziwuliriza naye tukimanyi muziwuliriza nga muli ewammwe wansi mu bitanda ate banditegedde batya nti babavuma munnayuganda bwakuvuma manyi ekyo kyayina mukiwulira nabino mubiwulira Abedi bwanika mpuuga n'abantu abali mu lubu lwammwe mabikke muwulirize mwefuula abamanyi ennyo politics mwogere ebiruma bannayuganda temugenda funa buganzi nga musoose kuvuma Kyagulanyi temugenda kufuna bukulembeze nga mwagala kwawula banyankole ku baganda mukole ebyo okusinga okulwanyisa ye akakuba akagende mugga tokakaza wekka Kyagulanyi tabagambangako nti bana estruggle mugindekere muli bawulize nnyo muve ku kulya ssente z'omuwi w'omusolo mujje tugatte Uganda abasajja bamaze emyaka ana badisorganizinga Buganda baawula omusoga baawula omuganda baawula omulango baawula omucyoli ino essaawa yakugattagana ffenna nga jjajjaffe kaabalega omukama bwe yakola nnewunya Kyagulanyi ebiseera ebisinga bintu byayiseemu nebyalabye ku bbanga ettono nekiyali bbanga ettono emabega mwewunya kuba
Mani, ade uwe na yagala kukaba. Nenda zaali manyi ila kati. Aba sa jaba nubage nene bagambu. Mbuse bubu balu anida kabaka. Ile mwe, mufu olubu wa kabaka. Sengaba na yagala manchi akulanyi chayi tamu nechali. Nechali uweze kwa ngalino, eh? Mwani mwagane jeno ufisa. Muganda wafibamu kubia tia gasi mu motoka. Ngatula batuti. Eh? Yaganyo kufurume motoka. Haka kamfide wanu, nene mfide wana Uganda. Kano kawuli de bulungi. Nabadene president wange bana emtusonyi obudde. Nabadene president wange tuva munjiro kuva ekitigoma paka ku bridge. Nemuga president. Mbadde nsaveinga nga tunaba kujja. Nsanze mutoka za abasajja abo enalufenya nga ziliwo nya. Kati amagezi getuba tukola. Yiteno wansi ole manyi ku bridge empya otuka ku Nile. Oyambuke no nogera ku bridge empya obo yiteno wansi ngagenda ku bridge enkade ne wola wono wabu. Eh ngawo United. Nagambo batu andi tu sawo nova kuno linya boda. Nangamba lukanga sirika. Ubaba anzita likaba anzite. Nina kusonga au. Ningamba, msa jangai naru. Mkaa president wajia kuta. Nangamba neda lukanga. Tu ina kusonga au. Ubaba tuta, batuti. President ya ngambi, lukanga nze nafade miaka avidi. Emabega. Banutibacha inatiba genda kuta. Nienzi yuki lebi gambo ya Malcolm X. Malcolm X baamu gamba. Malcolm X abazungu bagenda kuta. Nangamba, batu wala mubili. Nenzo moyo gwange gwafadda ebintu abasajja bano bibayisiza mu bajjajja. Mutima gwange gwafadda ningange yafedde emyaka abiri. President bwe yabingambye jjunga tuli ku moto kwaguru tutuka ku Nairo. Muka president tuyite noveko linye boda yangambe lukanga mfira wali. Nze nafadde emyaka aga abiri egiyise. Abedi wani kayo musajja gwe mulwanyisa. Yo bulamu bwe yabusadda akadda. Neta busadda kanti taina chakulia. Ne mukale ko yonga ne mukuba batia gas na sina naga nchatu genda. Nchatu genda nenga ali mutia gas. Banangi. Togede binji. Saba katonda ku mebafi. Batayi nkote ko mutwe nga nkubya mujende segero kugulendo za zanga abantu. Ebyererezi je biri byosobolo zimba kone wesumali ko wanda munigina. Na enga ebitu byere side ngo teriyesoge ko kuva mbaganda becho chikakali. Gwaga mabara gora baneranjizo bafananya zibazangeri ko ziba myo yate bafuka nebire bimumungere jyo tazitebeza gwero abo taziraba mu ndamuri nange ntule wange nenyaniriza negwe manyo mubigwa tenaze mbanga nwechi gwenawo yo mupangire ko bakwe ko bakojo nenaye kana somoke erye jengo bwalime wa mugwanyize kompola lya lisindika ndifananya moya mu kisambu sebo olivane kubyokola omarobo no bufo kunonya one ogome kitalo. Ukati wanomulage kubo ero mwefu baka itena yali ne kitala musawe. Webe mikwano bantamyeze gulaba. Okuva kuchenda bye munso mutonti. Nekakati nali nye ku bridge. Nokukubulire kyange makusimi. Nebensekera nonda mbalonde. Machi mara kole bansinisa manyo. Ninaoni ngeri abagwo buzole. Ne banne temera ko mulujudde mwegendereze. Bwanika.